Olunaku olwaleero atuweereddwa omukisa nate okuba nga tuweereza gy'oli. Twebaza Katonda omulungi, omwesigwa, omuyinza wa buli kintu kyonna, alutugabudde mu mukono gwaffe okuba nga tugenda mu maaso n'okwogerako naawe mukwano gwange. Njagala otwala omukisa guno okukwebaza okuba nga ogoberera obujulizi bwaffe. Bayibuli etugaana okukwatirwa Mukama ensonyi, kubanga egamba nti alinkwatirwa ensonyi mu maaso g'abangi, oba alinneegaanira mu maaso g'abangi, nange ndimwegaanira mu maaso ga Kitange. Ngenda kuba nga olunyiriri olwondukuwa lwandibanga luli mu Matthew 10:32. Nja kuba nga ndukusomera. Mukama atugaana okumukwatirwa ensonyi. Bwe kuba kuweereza genda oweereze, bwe kuba kubuulira njiri genda obuulire enjiri, kubanga yatuwa obulamu, yatukuuma, yatuwa buli kimu. Bwe ddaawe obuuze nti singa tabadde Katonda singa oli ludda wa? Singa wa w'oyimiridde mu kaseera kano? Ebisoomooza tubifuna bitulumbagana naye tetujja kuggwaamu maanyi ku lw'ekisa kya Katonda. Era Bayibuli y'emu etugamba okuweereza Mukama. Mu John chapter 12 verse 26 egamba nti whoever serves me must follow me, and where I am my servant also will be. My Father will honor the one who serves me. Mukama Katonda agenda kuwa omukisa, agenda kweroboza oyo amuweereza. Kati wano mu butebe we tutudde tuli mu kuweereza Mukama Katonda. Era njagala okwebaza muganda waffe Brenda olunaku olwaleero okuba nti akomyewo nate abeere ng'atuwa omukisa nga tweyongera. Nakusuubiza nga tujja genda mpola mpola mpaka obujulizi bwaffe bwe bunaggweerayo. Tukkiriza nti Mukama Katonda eyakiganya kibeere ajja kutukuuma, obulamu ajja kubutuwa, buli kimu kyonna kyetaagisa ajja kikola tubeere nga tugenda mu maaso n'okuweereza Katonda. Matayo 6:24 egamba nti tewali muntu ayinza kuweereza baami babiri, kuba oba anaakyawanga omu n'ayagala omulala, oba anaaweerezanga ku omu n'anyoomanga omulala. Temuyinza kuweereza bakatonda ne mamona. Kitegeeza ki? Nti ekimu ogenda kivaako bwe ziba ssente zeesonyiwe, bwe ziba nga zikulemesa okugenda mu kkubo lya Mukama. Bwe buba bwenzi ogenda bwesonyiwa, bwe buba nga bukulemesa okuweereza Mukama Katonda. Olondeko mu bakabaka babiri tebasobola kufuga mu kifo kyekimu. Mu butereevu mu kifo kino oba mu kitundu kino kyennyini ngenda kubanga nnyaniriza muganda wange sister waffe Brenda. Mukama agenda tukola obulungi nate n'olunaku olwaleero. Tusanze okulabako. Nange okubasanga. Yesu yeebazibwe. Amiina, yeebazibwe Mukama. Amiina. Bawuliriza abaffe ensanyusa okubalabako. Waaw. Mwebale mwenna abatuwuliriza abateekayo obudde bwammwe ne muwuliriza. Amen. Mukama akibabalire era mufunemu ekyokuyiga. Amiina. Ndi musanyufu lwa comments ze muteekayo zituzzaamu amaanyi. Abatulaga nti mufollowinga. Mwebale kwagala Brenda. Mwebale kumwagala, mwongere okubanga mumusabira, because kuno kwewaayo okuwa obujulizi. Abantu abamu bakwatirwa ensonyi kimubeerera kizibu okuvaayo n'ayogera kiki ennyini kyali kye yali ayiseemu, kubanga kati eno pasiti ye gye yali, wabula kati ali mu maaso ga Katonda. Tugenda mu kwetukuza, twagala kuyingira ggulu. So ng'obulaba yongera okusaba Mukama amunyweze ate amutwale wali ffenna we twagala. Tuligamba nti bannange obujulizi bw'omukyalo oyo twabulaba gye yayita, ne tumuweera obujulizi ne twebaza Mukama okugamba nti laba kati waatuuse. Katonda ebyo byakola. Tugenda okomekkereza. Twakoma nga Amanyi nsiimuuka. Asiimuuse nga bankutte nga mujja wange yantega ki? Wama kituufu. Nga yantega omwami. Munaatusaasira ebyokola oluusi tuba na bingi n'otuuka nabulabye ne mbuddamu ne ŋŋamba leero sigenda mubuuza twakomawa naye era nkomekkereze ekisa kitumaze. Bakutega omwami
abantega omwami ng'afuna stress nyingi nga neebuuza ekiddako nga kikola ki nga kigaana. Kakati nga twawukana nfuna ewaka ewalala w'okubeera ampangisa ennyumba eya bizinensi n'ewaka ew'okusula. Nga tumaze ofuna ennyumba ezo n'embeerayo naye nga stress nyina nyingi. Kati nga ngezaako kubira omwami ono omwetondera anvuma nnyo tayagala njogere nemba ne stress y'amaanyi nendwala naye nga sirina kinnuma just nga ndi awo ndi sitaaka simanyi kiddago nengendangako ku basawo ebigaana abasamize Hajji wange mwagala njagala akomewo ndaba so afuna musajja mulala yenna alinga ye agenda kutegeera nga abadde akutegeera. Ngenda ku musawo eyasooka n'aŋŋamba yasooka kumpa ddagala awo bwe yalimpa n'ebigaana nenzirayo n'aŋŋamba kati tugenda kunaaba ne mala okunaaba nenzirayo n'aŋŋamba awo ebirala byonna nembikola ebigaana. Kakati nembeera nga mukubira essimu nga tazikwata twande n'agikwata n'obusungu n'aŋŋamba ggwe saggaana okudda ku ssimu yange malaaya ggwe lwaki onkubira amasimu n'obukambwe obw'ekitalo. Nempulira obusungu n'aŋŋamba todda ku ssimu yange ggwe bw'olemerako ŋŋenda kubulookinga nenyiiga ne mugamba mbulookinga teyambulookinga nenyiiga ne mugamba mbulookinga ne muyita erinnya lye ne mugamba mbulookinga nakuya nange n'ekyayi bwe nayogera ebyo n'aggyako essimu teyambulookinga. N'addamu okunkubira essimu n'aŋŋamba buli ky'oba oyagala ekikwatagana ku mwana kubira maama wange akiŋŋambe nja kukikola naye gwe saagala kuddamu kuwulira ddoboozi lyo. Awo we twali tutuuse ensirika kati lumu nga nkwata essimu ngikubira Nazaala nga mugamba kino na kino ti Nazaala naye n'atukeesa nga awulira bikola ki bimutama bambi. Kati n'agezaako yogerako naye musajja n'agaana. Kati one day Nazaala ng'ambuuza naye ddala kituufu omusajja bakumutega butezi nga bw'oyogera nga tewali kiraga nti baakola ki baamukutega. Nemugamba maama omusajja bamuntega butezi nendayira nemugamba kale bwe mba nnimba Katonda ate abaana bange bonna naye nga oyo musajja seebakangako naye simulabangako nti twalabagana mu nsonga ezo zonna just nali nga mbeerawo okwegayaaza. Nazaala ye n'akola ki n'akitegeera kati n'abeerawo awo n'aŋŋamba munnaaye ebyo nange mutabani sirina kyakola kikyakumukolera. Ngenda ku musawo omulala nga ngendayo wonna nontwala ssente zennyina olwo ntandise ozizunza mu basawo zonna nzimalawo nakola bizinensi sikyagibeerako nga nyina stress nyingi. Yali akwadde kasente kangi yali ampadde ssente. Kakati neŋŋamba kati nkoze ntya nengenda ne banlagirira omusawo omulala nengendayo ebyo ne bigaana nengenda ku mulala n'aŋŋamba kakati byonna tebijja gaana tugenda kufuna enkoko ogenda leetayo enkoko olw'okomawo enkoko yantuma enkoko n'antuma n'ebirala olembwa ebyo sijja bifuna nempayo ssente babigule. Kati enkoko eyo gye natwala baagisala mu kugisala omusaayi ogwo ne bagula embeko ogwayo ne baguteekamu eddagala ne baŋŋamba mmire onywe nenywa omusaayi ogw'enkoko omubisi nagulimu eddagala nenywa balina ke bampa okumira nemmira nenywa neŋŋamba ndowooze kenkozesezza ku musaayi ku luno kikoze ebigaana. Neŋŋamba kati nkoze ntya olulala ne baŋŋamba ndeeta akakuko akato akatannazibula ako nako nembawa ssente ne bakafuna ne baŋŋamba ne akatooke akato akakolokomba akatannabaleetako matooke nabyo ne mbifuna. Kati ne baŋŋamba ngenda kubifumba ne babinfumbisa mu kubifumba oba we bantwala obbigabula oba gaali malaalo oba kyali ki
Akako akatanazibula n'akakolokomba akatanajja n'embitwala ne bansimisa ekinnya ne mbiteekamu byonna nga nnyina bye nnaamiriza bye nneerabira ne nvaayo n'ebyo ne bigaana. Ne ŋŋamba kati nkoze ntya? Ne ŋŋenda ku mulala era naye musawo. Ne ŋŋenda ku musawo omulala nina stress mpulira sibitegeera. Ssente bonna bw'oyina kati oli mu bwemalako. N'omusajja oyo nga wali omwagadde? Nali mwagala nnyo. Wanjijukira abasigadde oga y'amanyi kale. Nabeerangawo nga bwe mba njagadde omuntu mwagala. N'obulamu bwange bwonna kati omusajja ono namwagala. Oba ye yakitegeera fayini namwagala naye yanjagala. Naye ebyatuukawo eby'empale byali byebyo. Kakati nga ŋŋenda ew'omulala. Olwo lwonna nkozesa ssente. Nga ŋŋamba ogenda kujja tukole emikolo nti ye. Ogwasooka yaŋŋamba nsale everywhere on my body. Nensala enjala eno ku gundi yange, nensalawo obuviiri, nensala ebigere enjala, nensala enviiri ez'enkoto. Byonna naŋŋamba kati naye n'antuma enkoko. Naye nenzija n'enkoko. Bwe naleeta enkoko naŋŋamba tugenda gikola ki? Ogenda kugikwata nti ye kiro ssaawa 2 nga ngikwata. Naŋŋamba ogenda gisikamu olulimi ako akantu akabeera munda w'enkoko. Naŋŋamba ogenda kasikamu akalimi. Ne mugamba kanaavaayo. Naŋŋamba ggwe olina okukozesa obuvumu ofune n'ekirwi omusajja baamukutwalako. Kati bw'ona asiba omutima ogwo ojja sobola okukola ki? Okasikayo. Ne bankwatirako enkoko wansi. Nange ne ngikwata omumwa ne nsikayo akantu ako ne nkakutulamu. Ne nkasuula wansi. Ne nkwata ne mpakira biri bye nasaze ku mubiri gwange ne mbipakira mu kamwa kaayo nga mmaze okuggyamu olulimi. Ne mbiteeka munda y'enkoko, mu kamwa k'enkoko. Muli ggwe nga totyamu n'ogaana nze yeeroga oba kubanga buli paati yo gyesaze. Anti byonna bagamba babikola omusajja akole ki? Akomewo olwo nejjako ekidiba omukazi oli kye yakola ki? Kye yanteekako okunnyambaza empale ziri ze nayambala ekintu kye yanteekako. Olwo nti nejjako byonna biteeka mu nkoko eyo. Ebisiraani byonna enkoko eyo ebitwale. Kati enkoko eyo ne bantwala mu sitenseni. Ne baŋŋamba kati gite. Ng'evudde? Nga namu. Mwakatulugunya. Nga namu ne ngita nga namu. Ne ngita n'ekola ki? N'egenda. Eyasisinkana. Endala ne baginzigisaako omutwe n'engalo nga sigisaze nakambi. N'ogikola oti? Ne ngikwata n'engalo nga bw'onaatuga omuntu omutte. N'ogikuuna naye n'otuga? Ngikuunyoola ne ngituga. Ne ngiggyamu omusaayi ogwo ne ngunaaba. Wali osaze ebyo nga tonnabikola wali osazeeko ku nkoko? Enkoko nali nzisala era nga sizitya. Kati ne baŋŋanga bw'onaakwata akambe n'osala enkoko. Bw'ogenda okukwata okwate n'engalo zoonyoole ensingo y'enkoko eno. Olw'ekyo kyali kiralamu baaba n'okusala. Nakyo ne nkikola. Still ne bigaana. N'otafuna kuyambibwa. N'esifuna kuyambibwa. Era akasente ne kagenda. Ne baddamu ne bandagirira omulala. Eyo naŋŋamba kati bwe nagendanga ku musawo nga mmala mubeerako emirundi ng'esatu. Bwe bitakola nga nfuna omulala. Kubanga bw'onaagenda ng'obafuna gumu gwe tojja mmanya yakoze. Kati ne ŋŋenda ne nfuna omulala. Omulala oyo naŋŋamba ogenda leeta eggi amagi amazize. Enkoko ge yazize. N'amata n'akagoye akeeru n'omwenge omuganda. Simanyi n'ensimbi biki yantumaawo ebintu bingi. Nemugamba nze sirina ssente ne mubuuza byammeka n'enkoko nga kweri. Naŋŋamba 27,000. Wangi? Nemugamba 27 nti omwami wange akomawo nti ye. Ne mugamba kale. 27,000. Kati bwe nayingira mu ssabo eryo waliyo omusota ogwenkana n'omuntu. Mu ssabo eryo lye nagendamu. Kyali kisatyu oba nga gwa ddala? Nga gwali musota oba ne bagutta ne baguggyako eddiba.
ng'eddiba eryo bw'oliraba oyinza olowooza musota. Eri waliyo ebintu bingi, waliyo olutobazi, waliyo ki, ate ng'essabo eryo liri muno mu Kampala nga bitiisa, teriri mu kyalo nga bitiisa. Ngamba owaayi ng'amafumu mangi, ebintu byali bingi nnyo. N'olabira ddala ntuuse ewakola. Sibu byonna ne mbisasula nga bw'azingambye ssente, ne mugamba nze kye nsinga okwetaaga ye mwami wange okukola ki? Okudda. Ampaayo ssente. Jjukira amagi g'enkoko enzize gaba gakola ki? Gawunya. Kati ng'agakuba byonna abitabula wamu mata mwenge muganda, ngenda kunaaba. Brenda leka naawe. Omanye eggi ly'enkoko enzize eriwunya. Byonna abikola nga liwunya liringa ekivundu naye nga ngenda okunaaba. Ngenda okunaaba. Mukama Katonda we. N'abitabula bulungi wamu n'angamba weesibako akagoye akeeru n'atwala gy'antwala. Nga wali empale z'abakazi, wali empale z'abasajja ez'omunda. Nga naawe ebyo by'ogenda okunaaba. Nange ngenda kunaaba, empale gye ndimu ngirekayo sigikomyawo. Muli mpulirira ddala nti onaabe enkoko, eggi ly'enkoko ezzire bakuzirire ddala. Owunyire ddala. Kwegamba byonna nga biralamuko. N'abasamiza bakozesa abantu ebintu ebiridda tebingi. Ninaaba eggi ly'enkoko enzize ne mbinaaba, n'angamba ogenda mmala wiiki nnamba nga tonaaba. Naabye ekivundu, mala wiiki nnamba tokola ki? Tonaaba ng'osula wansi. Onaabye oguvundu ogwo. Mala n'eryo ebbanga nga omukazi wiiki nnamba. Ogimale ng'osula wansi nga tonaaba. Empulira. Nentuuka ekiseera ne mpulira nga bintamye. My God, my God. Nenkikola nakyo era n'atakola ki? N'atadde. Ebyo byonna mbikola nga nina n'emmindi zange zenkola ki? Zenfuuwa. Nga nina emmindi 3. Eya Bamweyana, n'eya Nakayima, n'eya Nabuzaana. Ng'ezo zikola zitya? Ezo nazo njitirako musajja. Bamweyana omulalu agende amulalule bulaluzi. Ajjenga mulalu. Maama Nakayima mugamba maama nze ndi mukazi. Ndiwo kuweebwa, ndiwo kuganja, kati Nabuzaana maama yekalera abaana Nabuzaana. Omugamba maama omwana wo ndi wano omusajja yagenze. Maama omukazi simaa tabeerawo nga talina musajja, simaa biki ng'oyogera ebyo eby'ekisiru. Ffe nga bwe tubeera eno n'omwoyo omutukuvu. Ne muteesa ne mwogera maama omwoyo omutukuvu. Ffe nga tukabirira mmindi maama Nakayima, maama Nabuzaana. Guli omukka ogufuluma nga wowulira nti sigareeti kintu kya bulabe. Ne guno omukka ogunywa ne guyingira. Ogunywa ne guyingira nga bw'onoona amawuggwe. Ate guno muzibu nnyo kuba sigala omunywa naggwawo, emmindi osobola oginywera essaawa 3. Nga tegwamu. Nga togiwummuza, oyongeramu bwongezi taaba. Oyongeramu bwongezi taaba kuba nze nali nsobola n'oginywa olunaku lulamba nga nnywa emmindi nga 5. Nga buli emu njogererako buli emu. Wali totuuse kupangisa bano bw'ababeerako. Ate nno nze nayinanga ne bempangisa. Okumanya nali njagala. N'opangisa. Nga nyina bempangisa. Mufuuwe nga bwenfuuwa ku luno. Omulalula bulaluzi. Kyonna kyali kya mwami. Kyonna kyali kya nga yatutuusizza ku ekyo. Bwe ngenda ku basawo bwenfuuwa emmindi. Nenfuuwanga emmindi. Emmindi eyo gye wakomanga ogifuuwa ng'ekubabula olulimi. Gye wakomanga ogifuuwa ennyo. Ng'olulimi luno lunafuwa ng'olina oyuzaako olububi olwo. Olububi olwo okutuuka okuzimba olulimi luba lukuluma. Nga tosaana kulya kintu kyonna. Kuba lwajjanga ne lufuuka olwa brown nga lulinga olusiridde. Naye ng'oba lusiridde oba lulamu olina okuginywa. Nali tokikyusizza nnyo. Natuuka ekiseera nga ndaba kye nasigaza nga sirina kye nzizaako. Mulinga totyamu Brenda kulwa organizzo ng'ogamba ebyo nga sibirowoozaako kubanga lusiriridde bwe lutyo ne lufuna amabwa. Ate munda organizzo. Kuba saanywanga mmindi yokka nga nnywa enjaga ne sigala nga munywa. Natuuka ekiseera ne neekyawa. Ng'ebyo bitabikamu kubuwa buli kimu. Nga mbeera ne stress nnyingi. Omusajja simuyina, mujja wange apostinga. Kati nga mpulira nina ennaku nnyingi ku mutima. Nga koona luligo wamukoonanga. Nga apostinga kati nga mpulira obulumi bungi. Kati nga okufuna otulo. Oyina mmala kweyokya. N'otamiira. Nga ndya amayirungi. Nnywa enjaga, nnywa sigala, neekubya nuusa buli kimu nga nkikola.
manyi twayitanga ku bavubuka abali b'amayirungi otuuka noga kale bano bambi ensi bagiryako makoola baako ati nze saagendanga mbu tugendeeyo wabula twalinanga ekikoosi we twagendanga okunywera emmindi era awo maaso nja kwogerawo twagendanga okunywera emmindi nga ffenna tuli basingo maatha ffenna tufuuyira basajja baffe netufuuwa eno bwe ngenda ku basawo bwe nkola ki bw'ofuuwa kabindi bwe nfuuwa ku mmindi nkyusa eno nkyusa eri nentuuka ekiseera nga ssente ziri mu kkendeera ntandika okwebuulirira mpola mpola ozoonoonyezebwawo ndaba ssente zitambula omusajja takola ki takomawo kati mba ndi mu kuwanika ebyotambula mu basawo ngenda mukubira ne mubuulirawo sitole balayisinsi bazze olwagikutte olwongamba eddogo likoze eki likoze abalayisinsi bazze njagala ssente zasasula layisinsi nga mbuuza mmeka nga nzimugamba neetaagayo ne ku ssente nga nze nga mpeerezayo $7,000 amala okuzimpeereza bw'ati n'amala n'akwata essimu n'akuba n'aŋŋamba musiru ggwe malaaya ggwe kisiraani ggwe toddanga ku ssimu yange olwo kimwambadde amaze okumpa ssente anvuma n'agamba obugambo obuwoomu okuwulira bwe yamuteekamu buno bw'oba omugamba eyali sweet bakuyisa obugambo bwonna kisiraani malaaya musiru ggwe malaaya ggwe biruma omusiraamu n'embizzi n'agimpita wangi maama bizzi ggwe n'owulira nga bikufumisa omutima nali ndi ku mobile money nkola withdraw ssente zampeereza nawunga nga ali kunvuma ebyo nali maze initiate nga natambula n'engenda nga sifunye na ssente ng'owulidde ebigambo ebyo byonna natambula nenva ku mobile money nenzira ku dduuka nentuula bwe nti nempunga nenoonya ekyomugamba nekikola ng'olwo okukubira naawe neweekyanga n'ogamba kijja kuddamu kukwata ssimu kasita akasente akampani nemuweereza message nemugamba kale ssebo awo nali nyina kugonda n'obala ekibala ekyokugonda eddogo olikoze ligaanye nemugamba kale ssebo nenyenda nenzigyayo ssente mpumulayo nga kati zino zennyini zompadde nina okweyongerayo noonya omusawo anaakufulula bannange mulinga togamba akasente kange kankatereke nasasulako layisinsi ezasigalawo nga nyina okuyiriba n'oyiriba engenda nenoonya omulala n'aŋŋamba bye yaŋŋamba nabyo nembikola bigaana naŋŋamba kati nkoze ntya nensooka nembeera awo neŋŋamba kati ekiddako ki nenzirayo ew'omusawo ddala oli ow'ekika kyekimu naye yeddira ŋŋonge kati embuga yaabwe ŋŋonge neŋŋamba ono ayinza okunkola kati kanzireyo mugambe byagaana n'ogamba kantuule bwe yankeberamu yaŋŋamba ebintu bino omukazi bye yakozesa by'amaanyi bisobola n'okukyankalanya amayembe gange bisobola okukyankalanya emizimu gyange kyenkusaba kimu wandigenze wano n'ovaawo nange sikyabisobola yakugoba bugobi nangoba mukumala okungoba naŋŋamba naye waliwo ewalala ewasobola okukolako wewakola kubaganye wano eno gye mbasindika ne mubuuza wa naŋŋamba tugenda kutwala ku Sseziwa omanyiiyo konze simanyiiyo ogwo simugga gwennyini ku Sseziwa era abantu abasinga Sseziwa bakola ki bagimanyi Sseziwa mugga naye nga basamirirayo era abasinga bamanyiiyo nga mugamba nti ye nga nsalira ssente ng'ebintu byonna byaŋŋamba bye tugenda okukola bimalawo $40,000 wali totidde nti bwengwa mwala nesidda mu mugga anti wulira kujjiranga nga nzikiriza nze simanyi na bye bakolayo ndowooza bwe buno obusamize bwe tukolaakola obw'ekisiru gwe wakkiriza bukkiriza nze nga nzikiriza wabula njagala kimu mwami wange kukola ki kudda kyokka eno bw'omukubira n'akusindika obugambo busiibira ddala kakati nga nzikiriza nga tukola puroguramu
ng'omusawo ampa omuntu we gwe ŋŋenda naye oba gwe bayita omukongozi yali mwami. Nga tutuuka ku Sseziwa twagenda ne ssukaali ne swiiti n'emmwanyi n'ebirala awo. Sukaali nga gugenda kunywako nako. Kati ku Sseziwa eyo waliyo nabo abakuumayo oba abantu basamirirayo. Kati waliwo w'otuuka ewasooka ewa bajjajja abasooka ewali enjuki oyo Namuzinda. Namuzinda nga tugenda tumuwa sukaali. Ffe nga tugamba faya. Bwe mugamba faya eri ffe tugenda tukola ki? Tumuwa sukaali. Enjuki nga tuziyiirawo sukaali. Zinuune olwo oba ogabudde jjajja Namuzinda. Nga tuddako ewaddako ew'abaana abalongo eyo twateekayo swiiti. Baana bennyini? Misota. Just muteekawo muteese oba omusota ginaafulumayo gijje ginuune. Gw'oteekawo kola ky'oyagala. Ne tutuuka ewalala owo nga tuteekawo ssente. Ne tutuuka ewalala tuteekawo mwenge muganda. Ne tutuuka ewalala nga ntambula mitendera gyonna. Buli wamu ng'ogenda oteekawo ekyawo? Buli wamu nga ngenda nteekawo ekyawo. Ne tutuuka ewa Nnaalongo ne Ssaalongo. Eyo yo wagendayo ssente. Nnaalongo ne Ssaalongo ye Kaliisa simanya naani. Alina ne mukazi we. Kaliisa. Tegeze erinnya Kaliisa lyakwegendereza. Nga tuyitawo awo nawo nga twambuka. Olwo batandise okunninnyisiza ddala eri. Nga tutuuka waliwo akagga akatono nga baŋŋamba wano ogenda kunaaba nti ye. Nga ŋŋenda mu kagga nti ŋŋenda kukkirira mu mazzi mwennyini mu nnyanja nti ye genda. Nga nzikirira akagga mu kagga nga amazzi gankoma eno waggulu. Nga ŋŋamba kati kwata lino eddagala lyeyiire bw'oti onaabe n'amazzi. Ne mbikola. Naŋŋamba kati empale gy'obadde muto gikukumawo naye eyo gireke eyo yambala. Nga nnyambala nvaayo. Nga ŋŋamba kati tugenda ku mugga gwali. Yasooka kuŋŋamba tugenda ku mugga wali osena amazzi nti ye. Nga kati sooka ogateekawo. Nga baleeta enkoko gye twatwala. Nga ntwala ku mugga gwennyini abantu gye bayimirira eno wansi. Ne balaba nze ŋŋenda eri waggulu waagwo. Nga bantuusa waggulu waagwo era bagumanyi nze nali waggulu waagwo abasinga bakoma eno wansi. Nze nali ddala eri waggulu waagwo. N'oyambuka. Omugga ogwo obuwanvu bwagwo gulinga kalina eya floors nga 6. Bwe buwanvu bwagwo tuuka eri wansi gye tukola ki? Gye tuva. Kati olwo nga mugenze kukolayo ki waggulu eyo? Kaakati yantambuza paka ne neetooloola paka nga tutuuse waggulu waagwo. N'aŋŋamba naye omukongozi. N'aŋŋamba ggyamu engatto ne nsooka ne ntya. Ne nziggyamu. N'antwalira ddala wennyini wano wasobola okukoonako katono n'ogwayo. Kalebwerebwe. N'aŋŋamba bw'otya ogwayo. Bw'oguma ng'owona. N'aŋŋamba wano w'olaba. Mazima ddala. N'aŋŋamba wano w'olaba bw'ogwayo. Teri andabye nga nkuleetera. Era bw'ofa oba ofudde bye teri ajja kumanya na gy'oli. N'ebyo nabyo byalimu. Nti kati guma. N'otuuka ng'obulamu bwe buli mu ngalo ze. Nga ndi ku ekyo obulamu bwe buli mu ngalo ze. Obulamu bwange. N'aŋŋamba guma. Kati funa ekiruyi n'atandikawo okuŋŋamba. Omusajja wo baamutwala. Oli awo osula wekka mu nju. Mazima ddala laba omukazi n'akola ekintu bwe kiti. Kati ebigambo bye yaŋŋambanga nga binsika ne nnyambala ekiruyi. N'obuvumu. N'aŋŋamba kati yimirirawo ne nnyimirira naye nga nkankana nga ogenda kankana oseerera ogweyo. Ne ntya. N'aŋŋamba kati yimirira nti nnyimiridde nti ogumye nti ŋŋumye olwo nnyambadde ekiruyi nange. N'engatto waggyeemu. N'akwata enkoko. Tosobola linnyawo ng'olina engatto oba ojja seerera ogweyo. Jjukira olinnya ku mayinja gaseerera osobola oseerera n'ogwa wansi eyo. N'aŋŋamba yimirira nnyimiridde ogumye nti ye. N'ankwasa enkoko. N'aŋŋamba giteeke ku mutwe. Ne ngiteeka ku mutwe. Ogikutte oginywezezza nti ye. Ne mubuuza tonsuuleyo. N'aŋŋamba sigenda kukusuulayo. N'aŋŋamba gwe guma tukole kye tukola tuveewo. N'aŋŋamba kale giwanike ku mutwe nga ngiwanika ku mutwe. N'aŋŋamba olaba amazzi wali wansi we gatuuka ne gatokota nti enkoko eyo weeyina okutuukira. Ne mpima.
Nangamba byangamba jjajja Sseziwa nkugabudde nga bwe nkugabudde nange komyawo omwami wange kola bwoti ne bwoti byonna nga mbyogera nange nkugabudde enkoko yiyo ginywemu omusaayi nange okole ku nsonga zange. Naba omugabula enkoko naye ne weegabuliramu obeera ovaayo ne bakusindikayo. Nange kola ku nsonga zange nga byonna mbyogera nga ngamba kati gisuule nga nkwata enkoko nga nsooka ntya ne wengendo gisuula nga wawanvu nga ngisuula wansi nga ngisuula ng'epaapaala ng'egenda bwe yatuuka bweti yeefuulamu gumu sadda mugiraba neebula nangamba jjajja Sseziwa akoze eki agiridde asiimye kati tugende nantwala mu kano kagga ka Nnaalongo na Ssaalongo nti ogenda kukasenamu amazzi nga mpa akadomola nako kaaliko ku bye twagula nga nsena amazzi mu kagga nako nga kalinga kayanja naye nga kampi nga nkasenamu amazzi nga tukkirira okuvaayo. Mu kukkirira okuvaayo buli bwe wayise olina okulekawo ssente, buli bwe wayise olina olekawo ssente. Ezo zonna osaasaanya lwakuba nti walekangawo binusu bwotyo bwa 1000 mmeka nga nvaayo nga ngamba ku luno kino kyenkoze omwami tayinza butadda bw'atadde olwo manyi kiwedde ku kyenkoze kiwedde. Ne mbuuza jjajja bbanga ki mwezi gumu nti ye konze kale n'olinda ne nninda omwezi ne guyitawo n'ogwokubiri teri kanyego ne ngamba kaakati bino ne nnyiiga. You can just imagine abalokole Mukama atuyita n'agamba jangu ogenda obuulira enjiri n'ogamba nze nswala banandaba batya ku street nga bannange mulokoke Mukama alokola era awonya ne tutya naye obuvumu omuntu bw'akozesa ng'omanyi any slight mistake obulamu bwo tokola ki toddamu kufuna ku mugogo waggulu eyo olinza omwezi mulamba biganye kakati ne ndaba nga tebikola nenzera ku mulimu mba ndi awo na mukwano gwange ngamba tofaayo jangu tugendeko ewaffe tufune ku ddagala ate munnange abawi b'amagezi mu sekita eyo babaawo tebabula kati nga nkwata omwana wange nga tugenda ku mulimu gwange nga ndekawo mukulu wange nga mulekawo nga tugenda mba ndi eyo olunaku lwennyini lwenkomawo enkeera nga baŋŋamba nti alo Ajati nti wange nti osenguka onze ate kiki nti ndaba batikka ebintu byonna okuva mu dduuka nga nkubira mukulu wange ng'agamba naye bannaye abantu ba kuno balina ebigambo ne mubuuza ebintu bye batisa babisasudde nti ebyo byonna babisasudde kati oli abisasudde ng'agamba mukulu wange leeta njogere naye nga omusajja atandika okugamba mwalooze ndi wa ssomero bwe riti ne bwe riti tomumanyi zamugamba sikumanyi naye essomero lyaffe lyo kati mbadde nonye bino ebintu omanyi bye tukozesa ku ssomero kuwagiddeko konze kale nga nsanyuka nti eno girabika byenkoze bivuddemu ku mulamwa ate ne ka bizinensi bakawagidde nga nkomawo okutuuka nga nabadde ndowooza lya lusaago ng'edduuka ebintu byonna ebibeera wansi bikalu tewali nga nsooka ŋŋuma nga ntula mugamba mpa ssente ze baakuwadde nga nkebera ssente nga ssente eziriko ng'ennamu gyali oba emitwalo 20 emeka ng'ekisigadde kicupuli nze nafa mukulu baamuwa ebicupuli ne batwala ebintu bambi ate mu kutwala ebintu n'ebintu baabitwazisa magezi kuba bajja ne minzaani yaabwe nga be beepimira ebintu nga minzaani yaabwe mu kifo kya kiro emu ebala kiro 4 nze natunula n'empunga ensooka n'engwawo bwe bibadde ne ngamba naye kati nzizaako ki wagenze kuzezibwa nagenze eri byonna biganye bwe nsaba eby'emirimu bwe nsaba eby'omwami byonna biganye nawunga
olwo ng'omusajja ogenda munnyonnyola otya? Musajja ki? Yakuwa kapito. Eyampa kapito ku mulimu ne wenkolera yali yazzeewoko. Talinnyanga nawo ne wenkolera tamanyiiwo. Nga nabyesigaliramu nga nze. Eza layisensi si yazikuwa? Ezo azimpa naye nga tamanyi na gyazimpa era wa gye nsasula. Nga mpungawo nga ntuuka nga amaanyi ganzigwa. Nga neebuuza esiddako sikiraba. Mukulu wange olwedda yali agenda. Neebuuza kati muwe mmere, kati muwe transport amutwala nkole ki? Ate wamuyise kuyambako? Nekkakkanya. Ne muwa transport ne mugamba genda. N'agenda n'ensigalawo. Sinembeera ng'awo mu nnaku nga nsigaza ekintu kimu mmindi yokka. Ng'ebirala obitadde? Byonna mbitadde nga ngamba kansooke mpummule abasawo bano. Sooka omulimu guugwo gukendedde, kapito bamututte. Eno neebuuza ez'abasawo zigenda vvaawa. Olwo renti nga musasula. Renti gwe nali nasasula yali tannaggwaayo. Yali tannaggwaayo. Kaakati ng'amaanyi ganzigwa. Kye nakola nga mbeera ewaka sivaawo. Era bwe babba omulimu ne ŋŋenda ne nkwata ebintu eby'ewaka. Ne mbiggyayo ne mbireeta eno emabega w'edduuka eyalinga sitoowa. Ne mbeera emabega w'edduuka nze yali tasobola kusulayo. Namanyiira okozesa zishawa nkola biki. Kati kye wakola ewaka n'ovaayo. Envaayo. N'ogamba ndaba sisobola sasola ssente ezo zonna. Eno n'eri nga kambeere wano nkikwasaganya. Kati ne ntandika ng'okufuna abajjanga okunjoleza engoye. Kati lumu omukyala ng'ajja. Nga ngamba naye lwaki obeeranga nnyo munakuwavu? Ndaba olina omwana wo akyali muto. Naye dadi we simulabako. Nga munnyonnyola nga ngamba atofaayo. Waliwo wali eri omukyala. Sinona ssente nnyingi. Mukwano gwange gye yakola ki? Simanya sisita wange gye yakola ki? Gye yalaga naye kati bbaawe yamuddiramu kati ne ssente akola ki? Amuwa. Ye nga ki ekimwozesa engoye yamanyi? Nze nga nsirika. Nga ngamba ye kale. Nga ssente si nnyingi nti. Ne mugamba kale jangu ekawungeezi ontwale. Nga ndeka omukozi awo n'omwana. Banaddamu ne nfuna omukozi. Bwe mba ngenda mu byange omukozi alina okubeerawo alabirira omwana. Kuba oli yaŋŋamba ofuna ng'omukozi alabirira omwana wange. Okusinga bw'onaamuleka awo aboneebone. Era ezo azimpa. Kaakati nga ŋŋenda mutuukayo nga nsaba emitwalo 2 oli. Nasooka ne ntuuka. N'atandika okuŋŋamba ki ekikuleese. Nze namanyiira olumu mbadde nga ŋŋenda mu basawo nga tebambuuza na kumbuuza. Balaba bulabe ne bakubuulira ne ŋŋawo nambuuza ki ekikuleese ne ŋŋamba enewe nga mubuulira. Naŋŋamba ye kale kati kamala okgendako ew'omusajja wo ndabe mu mutima gwe kikyali. Ng'akuba entoli bw'ati. Agenda yeefuula agenze. N'agenda n'afuula ng'atambula bw'atambula bwe yatuuka n'akola Mbolwa atuuse. Abuzeewo. Bwe yatuukawo n'atandika okwekozesa obuntuntu. Nze amutunuulidde bwe nti okusinziira ku basawo be natambulako abangi. Ono nga ndaba ali Katemba. N'amala n'akomawo era ng'akola entoli ze bw'atyo. Ntuuse eyo. Kakati omusajja wo talina buzibu akyakwagala. Naye bano bakazi bano be bamulogaloga bano. Kakati tetugenda okukola agenda komawo mu wiiki 2. Owesezebwa yakuwa mwezi? Wa mwezi ono wa wiiki 2. Ono akuwa 2. Nsooka mutunuulira bwe nti nga mubuuza kyetaagisa ki. Genda leetayo enkoko erimu ebiddugavu ebyeru empanga. N'aŋŋamba ne ssente. Ne mubuuza byonna biggwera mu ssente mmeka. N'aŋŋamba emitwalo 2. Nze emitwalo 2 nti asooka mutunuulira bwe nti. Aŋŋamba omanyi kankuwe deposit 5 endala nja kuzireeta. Era nga nkimanyi nti nja zisaba yajja kukola ki? Ajja kuzimpa. Nga ngamba kale.
kakati ng'avaawo kati ngamba nfuluma bwe nti ng'akawala kaŋŋamba ajjawo kakuteza iPhone keeyogeza kasisita kooli nange omwami wange yali bwe bityo naye kati yakomawo kati mbalaba bali awo bangi banywa emmindi mbabuuza wano banywerawo emmindi nti ojja n'onywa buli kika ky'oyagala weekiri eky'emmindi n'emmindi bulijjo zirimu ebika nga mbagamba kati okugenda musooke mumpeeko nyweko kuba eyange mbadde sizireese olwo babulidde naawe eri onywamu nange nnywamu tuli baaluganda mu mmindi osobola oswala n'ogawa kizibu bw'oba okola ekyo ekintu tobaako na kuswala kwakyo kakati nga bampa nga nnywa nga nnyina ne ze simanyi nga baŋŋamba eno ya mizimu eno ya misambu eno ya mayembe wangi mbagamba zino ez'emizimu zeeka ze zijja omusobola nkwata ey'emizimu n'emisambu nga nginywa ng'eryoka ekuba nze oginywesa njala era naginywesa njala nayina nnyingi eryoka ekuba nze nsooka neebakaawo banfaako bubi nnyo nabika ssente nnyina nkuba nayo neekukuba obudde nga butuuka nga nzirayo kati nga banga buli lunaku tubeerawo wano ku mbuga ojja ne tunywa ne tukuma ku byoto bwe bityo kati neetandikanga ebyoto bye mukumamu bya kika oba byawo bya kika waliwo ebyoto byawo mu mbuga by'okuma n'osaba by'oyagala kati neentandikanga okubisaba kati nenkuma nenkoowa kati mba ndi awo nga ngamba omusajja omwana wange mulwadde biki simutegeera olwo omwana yalina ebyo ebintu ebyo eby'ekiganda omukazi yali amukuttemu nga omusajja agamba Nazaala ne Sezaala akwate omwana mutwale ku musawo jjukira maze omwaka mulamba almost gyalinga 2 nga Nadiba teri ankwana teri wadde aŋŋambako ki bwe mwakola DNA wali we twali tunyumya kyavaayo ng'omwana wuwe ddala DNA yali wuwe kati n'amanya nti omwana wuwe olwo yalina abalenzi bameka by then abalenzi baali 3 ngendo kizuula nga bali 3 almost noono bwe yazaala ne bawera 4 abakazi baatandika ozaala buli eyazaala n'azaala mulenzi buli eyazaala n'azaala mulenzi ajja n'omukisa gw'abalenzi kakati walinamu omukisa mu buli kimu kakati ye mbadde wa bannange natwala mwana agamba ateekamu amafuta agamba tuwefulutanka tugenda tutwala mwana nkutwala omwana nga bamukolako agamba maama ABCD mama nga agamba mutabani agamba naye bamukoleko ngenda bulungi musajja nga atunuulira nga ngamba nkubuulire ngenda kuggyako ekintu ky'obadde ogenda otambula emyaka n'emyaka nga tewali akiggyawo omusajja nga muganga nga nkolako nga simugambye kintu kyonna yantuma awo ebintu byali bitono nnyo ne mubuuza ndeete ssente mmeka nga mmanyi agenda kunsaba ssente ensajja yansaba nnusu 3 wangi bulijjo ntambula basaba 2 ebyesiringi 1,200 nga nkwata ssente nzimuwa olabira ddala talina kyagenda kukola naŋŋamba nali ndaba ajja kukola kubanga nsindiseeyo ye bw'aba amuluddeko ebbanga ne be nasangayo kuba nasangayo omuntu omunene mu ggwanga wano nga gyali konvoyi eri eyo ŋŋamba twali eri abantu baali bangi nga bola abantu abajja emutundu wano okusaba n'okusoba nga be bantu abali eri bonna balinzi bonna bagenda kubakolako era nga wali ekikuyisaawo ssente azitoba nga tolina kati nze ekyampisaawo omusajja yali amanyikiddwa era bwe natuuka ne baŋŋamba mukaaba egundi kola ki yingira mu mbuga nyingira nentuukayo
lining eri wali abantu balina ssente balina amamotoka gaabwe ag'ebbeeyi abaakuno bani n'abaawa bali eri bonna nga abantu nga bangi nga tulinga oba bagenze ku mikolo era nga rawundi waliwo ne loogi ng'osoogera n'omala wiiki nnamba nga tebannakukolako n'osula eyo ng'abantu bangi nentuuka nankolako ne muwa ebisatu bye nangamba genda ne mugamba wagenda yitawo bbanga ki nangamba tofaayo gwegenda banga siddene omugamba kale nga ngenda yankolako yali wiiki egi emu kyeseerabira nti omusajja gwe ngenda ofuna gwe ngenda okwegatta naye oyo sikola ki simuddako asooka gwakweyambululiramu kaakati nga ngenda yali wiiki emu bweti oli nga gyagwa mu mbi zange olwedde twali tulabaganyeeko eyali amaze ebbanga n'ennyonta tewali akola ki ng'omusajja ajja nga yeeyogeza ne ngamba bambi nga gy'ateekamu ssente ze nnyingi nga musanyufu nnyo ne ngamba katulabe oba binaakola kubanga bulijjo teri akyatuukaawo musajja ateekamu ssente butuuka kiro tugende mu loogi konze tewali buzibu tugende nange nnyina okugezesa twekebezza nga tugenda mu kugenda ssebo nga bikola agwa mu mbi ne ngamba bannange omusajja yanzigyeko ekintu ebya ddala ensanyuka nnyo maalo ono takyetegeera ne ngamba yamanyi nze kasita mponye obwekwanya buli ngeri nziramu okulaba omusajja mu wiikisi 2 nga si yooli emmotoka ne zitandika okufa bizinensi ne zikyankalana ebintu byonna ne bisoba n'ennyumba gye yali azimba n'ekomaawo eyajja n'akwana buli kimu ne kigootaana nempitawo awo ne neesooza ne nga naye bannange ebintu bino si byangu okumanya sitaani mulimba takuggyaako kintu nga talina gwagenda kukola kiteekako akikwambula n'akyambaza omulala ate gwe naawe n'akwongerako kuba gye nzijja mu maaso yannyongerako ebiringa ffe byeno nti bwakuggyako akuggyako lumu mukama bwakwambula akikwambulako for good kakati nga tubeerawo nga ntandika ofuna abasajja abaakuno n'abaawa naye nga mbagenda kitono lwa nsonga omwami wange alina okudda saagala nsaye nga nyina abasajja olukunkumuli kakati ngeeyongera okgenda ku mbuga eri gye tukoma okunywa emmindi gye tukoma n'ofuna abasajja wadde eno ku kinywi omukazi gye yakutwala tewaddayo eri kuba eri saddayo waali na wala yali wa boosi yennyini kati nga siina kye nnyinza kuddayo kukola bannange twayongera okunywa emmindi nanywa n'ennywa nga buli gye nkoma okunywa gye nkoma okufuna abasajja kati nga manyi otambulako n'omuwala oyo ng'abasajja bankwana ab'ebbeeyi kati nga manyi okuŋŋamba naye gwe kikikonza ate olaba kiki nangamba oli awo weesibye ku musajja gwe kyogamba ye ali eri tafuna abakazi bakozesa oli awo wenna weekuuma ki ye yeekuuma ate yakimanyi nti muli mwenda ye yeekuuma nangamba ofuna abasajja ab'ebbeeyi oli awo okyali kwoli oli kwoli olowooza anajja ddi nze kati laba owange olowooza anajja ddi nze ngamba vva mu ebyo wamma n'owuwe yali taddanga yali mbu yakomawo ng'amuwa buwi ssente naye nga tannaba kudda mbu babeere bonna nangamba laba nze owange nangamba gwe ne bw'ofuna musajja n'akuwaayo $5,000 era aba akuwadde ne mugamba ogambye ki $5,000 gwe $5,000 ne mugamba mukwano nze gye $5,000 teginneebasa wansi nangamba era gwe kale naye nze mba ngikoledde gye sirimidde gye syozeza ngoye lwaki mba sigikwata ne ngamba ono ate ye nga mulala mukko kati nze nani sootuula ne mpuliriza ebiboozi byo ne ngamba ekyo sijja kikola ekyo nja kikola
ngenda okubeetooloola bonna ku mbuga bonna nga beeryamu akasente nga keekaze nga bonna bamalaaya nga kuliko abakazi abakulu abanzaala n'okunzaala bonna bali awo nabo nga bagenda ne bakola akalimu keekaze bagenda ne bakola nga tebagenda nti bagende ku mudaala naye nga asobola okwebaka n'ono ne yeebaka n'oli ne yeebaka n'omulala era awo sitiirwa bamalaaya kasita amuwayo akasente kamuwadde kati nga tuyinamu omukulu oli ye abaana basomedde ku bwamalaaya azimbye amaka mu bwamalaaya buli kimu akikoledde mu bwamalaaya kale wulira kati nga ne mudaaga munoonya emirimu mukola ntuuza nga ŋŋamba akubuulirira ambuulirira naŋŋamba nkubuulire gw'okyali mwana muto gino gy'emyaka gye mulina okukoleramu ki akasente onaatuuka eno nganzi onaakajjawa kati nze singa seerwanako abaana bange bandisomedde nga kuziriwa ennyumba nandigijjeewa nambuza oyina ennyumba oyina ki nensirika nemubuuza kati kankubuuza okikola otya naŋŋamba ekintu kino osobola okukikola nga tofunye nnyo basajja bangi onza otya nti osobola okufuna waliwo eddagala essaawa zino lye namanya lye bayita chloroform olikwata n'olisiiga ku mabeere mugenda bulungi n'eggaayi mu mmotoka bwe mutuuka mu hoteri oba lodge gwe sooka oggyemu olugoye waggulu omakinga sure okulaba nti target omutwe guno agutuusiza ku mabeere n'omukuba kalifomu bw'atuuka ku mabeere agenda kukola ki agenda kuzirika bw'agwa bw'ati kwata ebisumuluzo oba emmotoka ojja